gano sigo bayita amasaŋŋanzira. Genda osinga. Toyogera kigambo kyo. Tuve wano. Oba sekaseke. Yamanyi. Buli muntu alina ennaku ye. Kasita owona kigisinga okubeera. Omanyi kibaga nabo balina kibagattako. Ali wabadde aseka. Talina byaseka. Toyogera sirika. Baleke wamma. Waliyo omulokole. Nabo bennyini balina ebizibu. Nabo balina musumba toli mulokole. Kyogere ng'okinga wi. Agambye abalokole bakyasunza obulongo. Okisoma mu kyawandiikibwa. Pasita wuno mulokole wabisigula yatya yamanyi. Labye ebyo. Yangu mada. Nyagwe sirika. Galigabira maanyi agatala. Ejango bibuuza mu Musumba. Galigabira maanyi agatalabika. Mutuuza. Abantu babikwatako. Kanza nayawukana ne Ssaalongo owulira bulungi. Nkuwulira. Sirina kyenjagaza Ssaalongo. Ate omukyalo oyo mugamba okuba kirina kyemugagaza. Ebigambo simanyi wetaate simanyi abuuta ku kyokubigamba yagamba nga bbaawe nze mukubira amasimu mukuma nkola ki naye nga nsanga basala okusirangako mukyalo oyo simu bimukumu. Nange kyaŋŋamba. Abudde okunnumba nze Yesu muwedde omusajja anjagaza tatandika ntalo z'akamale kwagala nze bintu byakumumenya ate mirembe gyange yakise nina kyeyagaza musajja we ate mirembe nimpizaamu byagala waawe webituuse nze nsobola n'okufuna okweripotingako kuba katutandikako ntiisatiise kyonkikola. Olimba bino mbirikoodi ze teri akutiisatiisa leka kulimba ate otandika ogikuntiisatiisa. Ate Katonda ze obuzibu bwo okimanyi nti mbadde ntandise okulowooza nti omukyala ye mukyamu ku ngeri gy'onnyonnyoddemu ate bw'otandika okumpaayiriza mbu simanya kutiisatiisa obeera olimba. Ekirungi olikoodi nze nange ndikoodi ze teri akutiisatiisiza nkubuuziza bubuuzi kitegeeza byona omukazi olina ky'omanyi naye webayiyamu byonna Mukama alaba. Omukyala gw'oba omutuusiza kweno embeera naawe ozadde naawe oli mukyala ozadde mu kusooka obadde naye kakakazi beekaza alimba n'omuwulidde bw'aba agamba nti n'omutiisizatiisiza then abeera alimba. Amannya gange yenze Nnyondo Rosette. Amannya ze Nnyondo Whitney. Gankola ne Nnyondo Gleam. Tuli wano ku Nnyondo Gleam Beauty Sport nga twagala okubanjulira products zonna ze tuleese. Tulina ekizigo kyaffe kitandikira ddala ku mwana omuto okutuuka ku mukadde. Kizigo kirungi nnyo kya nakyo naye n'abaagala okolamu ka brightening tukikola. Tulina products ez'abakyala ez'abaami ewamu n'abaana. Products zonna ze mulaba wano eno za Nnyondo Gleam. Tulina ne bedroom products gamba nga tightener, pulling, eddagala infections, water, appetite, penis enlargement. Tulina manpower n'abakyala abaagala okuba nga ate mukola ku hips mwagala okuba nga mukendeeza embuto. Tulina beauty spots eza Nnyondo Gleam ez'enjawulo Enyanama ne wano ekisozi. Mu UAE tusangibwa Dubai ne Sharjah nayo tulinayo branch. Mwana watu gwe abatasobodde kujja kutusinkana we tubeera tuli tusobola okuba nga ate tukuweereza yonna gy'obeera oli. Amaka ge gano
tugende naye nga tweyanza pastor budde bwo watisa okubanga osobodde okujja naye lwaki temukolyako ku bantu kubwerere pastor yezu yalinga akola lwaki yakolera bwerere edda buli muntu alina okuyitibwako osobola okuyitibwa kwa kasente ne pastor temuswala akasente temuswala kubanga watali sente waliwo ekitambula katonda asooka ku nsi y'essente kati pastor kambuuze oli bato olina sente ogenda kufa mbibuuliza mu kamera ndibbibuuza kambuuzeemu Jesus wali wano ku nsi yawunyanga abantu abalima n'abatambuza n'agira n'omuntu nawunya n'omuntu yali afudde kakati singa ofuna amanya agawunya omuntu abeera afudde kankuweyo akantu kamu Yesu awonya abagenge baali bana bw'amala obbawonya ne bagenda ne badda omu ye yakomawo okwebaza n'amugamba abanno baliwa tibali tebasobodde eyakomawo okwebaza yawonera ddala bali abalala baasigala tebawonye ne baddamu ne balwala oteekamu okwebaza otekamu okwebaza ibamu okwebaza siba byabwere kuli kuba kwebaza kubamu okwebaza si byabwere kale so genda kawamunda so kati kyekyo tutuuse baana ba mama ne kye bamanya nti muno mu nsi eriyo ebintu ebinene n'ebitono ebigere bina bibiri byazimbazimba nga bw'omulaba biibyo kati omukyano nga bw'omulaba bw'ati era nga bw'omulaba talina maanyi tasobola wadde okusituka kubanga obulumi bukusonze okimanyi nti nno omuntu osobola okukola ekintu n'otukaisa n'owulira nga mutufu ku bulumi ng'otuse ku kisenge n'ogamba bannange mu nsonyi we n'oba nga obadde weerega kyenkanawa sina kubanga bannange sobola kukola kintu ekyo mama wange abonebone nga talina muwali okulya sabadde ndabirira mama wange mama owe mpawo kitakya mpawo nakyo nekyo bagamba nga egundi weekola ki ng'omusulo kumanya mama wange oba yebasati obalidde bataliniza nga nawe olina bulumi bwo munnange onaabimanyirawo nga nawe olina bulumi bwo makiri bandeke yakinkola ndeke mala okuma wange mala okumuziika nze mubonyebonye wakiringa mama wange amaze okufa nga muziisa nga manyi taliiwo yeetaaga kyakulya teetaaga kyakuyiwa nga taliiwo kale yakola kino kale kasa sina kyenamukola nga katonda muggulu alaba Bukuya bannange tuze Bukuya tuze kulaba ono mukyala ndowooza olaba Bukuya balage ku katawuni ke Bukuya kano kabira katawuni ka Bukuya wano waliwo balira ssente balageko sides zeeri yonna so ndowooza olengera omukyala yali yeesimbye okuba MP Bukuya constituency okitegeera tuze paka Bukuya nga nasooka ne ngamba omukyala ogwasooka ene wantu walanga bw'okiwulira tuvuze ne tuvugaane ne twebaka n'abadde avugale nasooka ne yeebakamuko nama nasimuka naye nga tukyali ku bbala so Bukuya wala naye nga omuganda agamba ayeewa ez'omumba gwe bakola ki gwe bazikuba tuli Bukuya alengera Zamzam Junior School Bukuya you know waneeno Zamzam Junior School Bukuya so gye tuli baganda bange ndowooza kyekyo tuze kulaba mukyala tulabe tuyinza omuyambako kubanga betu byaki byansi tugenderayo basi Bukuya Kasanda Bukuya ki Mubende Bukuya eno waliyo ababbi basobola okuba egundi eno kamera wali babbi nze tubategeera kamera teyabba bamulanga bamuteyabba bamulanga bwerere bamuteyabba
Kati bamukubira ki? Bamulanga bwere. Bamulanga bwere. Bali mulalu ne balowooza ati namubbi. Ne bakuba ku mutwe ne batta. Yali mulatu yali mubbi. Mu byonna bampita Musumba Isaaka sangibwa Kasenge. Okusinga kwa byonna abantu basumulwa ne bawonyezebwa ku ekisa kya Katonda. Era sigambangako omuntu yenna tinzaawonya wabula Katonda yalina amaanyi. Kati tuzze okuyamba omukyalo ono okulaba ki ekyamukolebwako naki ekivuddeko obuzibu n'okulaba kituufu oba nedda. Bansisinkanye okujja okubayamba, sibamanyi, badde situukangayo ne gwe mundi gwange ogusoose okujja mu kitundu kino Bukuya, mu kitundu ky'e Bukuya. Kale Katonda asobola okukola ebyamagero n'okusumula omwana w'omuntu. Katusabire wamu Katonda akole ebyekisa. Kale kitange nkugulumiza kubanga oli w'amaanyi mu kukkirizako ne mu bunene bwo osobola okuwonya omwana w'omuntu era n'omusumulula. Kale nsaba amaanyi ga Katonda okwegatta wamu nange, leka nze nveewo bw'olabisibwe mu kitiibwa. Kale nsaba okuwonyezebwa okuyingira mu nnyumba eno n'ekisa kya Katonda okubaawo. Amaanyi ga Katonda gakola ebyewuunya n'ebyamagero. Kale Katonda akola ebyekisa, okusumulula n'okuwonya biva gy'ali. Bwentyo bwe nsabye nga nzikiriza nti Katonda gw'alina amaanyi okuwonya era gwakola ebisingiridde mu kutegeera kwaffe. Kale nsaba tugenda tufuneyo obuveera bubiri obwa bbulaaka bubiri. Jennifer. Jana wale wantu kuko bwevira buli bwa bbulaaka. Nabo wali tubukuziiko. Tewaliwo. Ibula. Waliwo obukadde amwina obuveera. Si bbulaaka yekka kindi kaveera sako. Bulabula yanguwa. Babaki. Ncheza mlimu mwaka abani mwaka. Buba busubiye. Tufuna ine jambi waka. Aba ine jambi. Amajja mazizi. Yaka. Nosanga amajja mazizi. Kazi na chie chidala. Etengo tegenesani. Nabidi bitudde kuli bali kasuka ani yabijja baba nyinyi bajja wakoze ntengo yamajja masezi Kaina chibadde kizungu. Kale. Ja tugende.
nze ngenda kubalaga byendaba ebisigadde tugenda kusaba mukyala asumulula naye waliwo kyendaba ekitali kirungi jangu jangu taata ate osigala werabireko nti nomunsi muli ebyokoola Katonda alina amaanyi obadde tebalinayo bakubugatta obuga Wangu nekibuliwa. tetusobola kufuna ngeri ya kijambya tuleeteyo n'amazzi matono nnyo mu kikopo ne mazima ddala notuusa omwana wa muno ku kino kiki kyaba yakkola notuusa muno ku kino kiki kyaba yakkola bibaamu mu nsi tufune amazzi matono mu kikopo temulina kijambiya kubanga wano akambe nga ndaba yangu wadduka bambi Bano bwanaasimika wajja kusimika ya leeta buveera bwaffe agala kukwata katule wano tumusembeze wano yerabireko bye baba bajjayo ojja kuba birengera mba taata nze kuyamba siri mulabe obuki bateeka babuka buli lunaku waliwo kituli nakano nabumanyi nti waliwo ekikuli wansi nebatekanye kyali kyaki lyonga liringa ebbaati kyali kyaki osobola okukisalamu kikiba kyali kiyisa mazzi ate engeri gyebaali bakolawo nankane payipu omubi okay nkakusibe kanywere
bayamba buyambi. Aisha. Kati mulimu ki? Leta kaveera kala. Yali muno omusaayi lwakuba gwafa. Mulimu omusaayi gwafa. Ese yina ennaku. Kajja kukola. Gula. Saagala bantu kutwe. Saagala gye bantu kwerabisa abantu. Obalaba ge bakusimbira benseera beekole ki? Bwe tebakula nti oli mulwadde? Leeta ejjambiya. Jangu yaseka twamaze. Baseke. Ewange enkya kijja waabo. Baagala okuseka baseke. Nabo babikiraba. Tufuna kwe tukutuuza? So tulako oba wano? Tulako wano. Nkwate. Eyo Sonko. Abantu bafa ki? Saagala bantu kulaba jangu tudde. Naye saagala kwerabisa. Tugende Bayibuli gimuleetereko okwo. Zaawo na. Ndoza okulaba nga tegebasigulayo. Baba kwetolola. Zaawo. Bakwetolola dda. Anti bamanyi okugamba. Mbuno comedy. Era waliwo abaana bagambye mulimu comedy. Ono yenna banemba mulade musajja mmeka. Kale ensi gyeri. Simiti. Gigyo nagyo miti. Naye olinatwala n'obudde obulaba kiba bisokolereyo ddala. Olinatwala obudde n'ateekamu kamu naye nga buli kimu kiba kirina ensonga yaakyo. Olaba sigamba mbuno just Sonko busonko. Ebyo bikadde byavunda. Sigamba mbu just Sonko busonko. Nedda nti owaayo omwana yazanyisa n'aliteekayo. Abantu babi. Bayibuli eri eri. Tula mama.
kuliko ekikomera. Jangu nze njagala nnyo kola ne taata nga waali saagala kola kintu omuntu talaba. Yete kigambe kati musumba wawe olabye ate oli agamba bazi ne basimbawo si we wano oli agamba wawe wakadde oli agamba nti abazi ne babisimbawo ne basimba ne babiteekawo taata owalabye ate agamba oli yaze ne babisimbawo kati bajja mbu babijjawo waawano olaba obukadde obuwali leeta go leeta akaveera kati leeta konna leeta oli yaze ne babisimawo babisimawo ati bagamba nogamba nti ono pasita nti yasooka kugula n'asimbayo ebintu naye kati aba ayisa wajja akamanyi tulese muleeta kamanyi otajangawo ebintu biri mu nsi. Baba basumulawo bagonderawo bagondera ne baba basumulawo ne bateekayo naye nadde nga birimu bano okutuma amayembe nga mayembe kiikyo kubanga wabeera nga wabeera waggale leeta amazzi leeta kyoze amazzi bulungi. wabula yenna abiteekayo byerabireko ku kamera mwakola kyamaanyi nnyo mwebalire ddala era muleete muteeke eba mubyereeta omutuma amayembe muleete naye kajja bajjuka naye nga balina obudde musumuleko musuda tulabe kigumu bakwetooloola ensonda n'ensonda ne bakutoola bati gira iwa buli wamu kati kyakiri munda muti mulambirira guli munda nawe gwina wegutudde mu mubiri byebikutambula tukyasi tulabe kiki ekyo kitiititi ekyo kati guno muti ki? Kati guno gwandiba muti ki? Era baba bagusalira. Guno omusayi baba bagusalira. Yagala kulala. Sokolinde. Tasoka biko kyalingiza yi. Bantu wali. Musumba wona wekiri va ku bantu ku ndaba y'abantu omukyala yafa wuli omukyala yafa va ku bantu toleka kintu kyonna wano toleka kintu kyonna musumba wano mbuno tatolina kyotyasa kyoliko kya butuufu Abantu saagala abantu nnyo kugira totya abantu musumba jangu giyo buli kintu gye kiri bw'oba bakiba nga kimukwatako kikuuleyo wabaseka baseka omukazi yafa teri afa onawo okirabye yangu waleta owekijambya yangu watuvuwala owekijambya yangu musumba yatidde dda abantu saagala kwerabisa leeta kaveera saagala bulamu bwange bwonna
kasita obijjayo ensonga ekyasiza okubeera enkulu. Kano gano sigo bayita amasaŋŋanzira. Genda osinga. Toyogera kigambo kyo. Tuve wano. Oba aseke. Buli muntu alina ennaku ye. Kasita owona kye kisinga okubeera. Omanyi kibaga nabo balina kye bagattako. Ali abadde aseka. Talina byaseka. Toyogera sirika. Baleke wamma. Waliyo omulokole. Nabo benyini balina ebizibu. Nabo balina Musumba toli mulokole. Kyogere ng'okigawi. Agambye abalokole bakyasunza obulongo. Okisoma mu kyawandiikibwa. Pasita wuno mulokole wabisigula yatya yamanyi ayita mu Bayibuli. Musumba daba yeeno mugundi mu bumuli. Teriye. Aisha. Tobibuuka tobikwata nako. Ebyendabye siwulirayo kirala. Gende tusabire omulwadde. Musumba kantu kasonukudde kula kiri munda. Akaliwa. Katulabeko kano. Akebe kojje wabwe masaŋŋanzira. Kasumuddeko kantu labi tukayeeko n'amazzi. Kale tukasumula kulaba ki? Ekiri munda. Byolabye era bibeera byebyo. Jangu mada. Nyagwe sirika. Galigabeera maanyi agatala. Ejangu bibuuza Musumba. Galigabeera maanyi agatalabika. Mutuuza. Abantu babikwatako. Kale fulumayo. Bamma magulu ge. Bayo. Kale kitange ereeta okuwonyezebwa eri omukyalo ono. Katonda wange olina amaanyi mangi. Saba osumula omukyalo ono okuva olunaku olwaleero. Okuwonyezebwako kulabike, ayi Katonda. Kkiriza ebyamagero by'okolera abaana b'abantu bikolebwe ku mukyalo ono. Kale yimusa mu kitiibwa kyo ne mmaanyibwa. Ndagira amaanyi okuyingira mu bulamu bw'omukyalo ono okumuwonya.
Kale kola ekyamagero. Okoyimiremu tulabe. Njagala okolemu katono tulabe. Ojja kuba ombuulira oba olumizibwa mu mugongo. Olambula mama. Beera ng'osutta ebigere. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Fire! Kale ekikutte kite. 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 Kitange omukyalo ono abonyebonye okumala emyaka mingi n'ensaba ekisa kya Katonda okumukyalira. Kristo labisibwa mu kitiibwa kyo kubanga gwasinga amaanyi. Kale Katonda w'obulamu leeta obulamu. Oleka atuwe. Tuule. Kale ne byonna bibakoze mu bulamu bwo bwonna okumusiraanya n'okumumalawo. Lindamu katono. Kitange nsaba okkirize omukyalo ono awonyezebwe. Gw'olina amaanyi agawonya. Saba awonyezebwe mu kitiibwa. Akatundu kano konna kakkirize nti oli Katonda ow'ebyamagero. Ayi Katonda kkiriza ekisa kyo kirabike. Nindamuko katono. Kaakati mujja mufunirayo enkata gye mutazinze. Agikwate wano watandikirwa omuggo gwayo. Webatandikira okuzinga. Muzingulwe bwe muti. Musobola ogigula abatunda ebyobuwangwa bambabira. Abatunda ebyobuwangwa bambabira nabyo. Oba nogironda oba byonna. Naye otandikira eno gye batandikira okuzinga n'ozingulula. Mu kuzingula ozingula ogamba simanyi kyansiba. Nange simanyi yazinga nkate. Ofune ettaka lya mukoka lyaleka oyiwemu. Bw'oyiwamu ogambe njagala buli ekindiko kinzingulukeko kigende nga mukoko ono bwe yagenda gye sitamanyi. Amazzi ago oganaabe. Onaabikwata obeeko obiwandiika? Ajja bikwata. Byangu. Enkate etandikirwa wa? Eno ku muggo omunene. Kino kinene kibakola bwe bati. Ekyo kyebazinga. Kyatandika okuzinga? Bw'ati kyatandika okuzingulula. Akatono ke kasembayo. Tatandika na katono. Atandika na kinene. N'ekinene. N'atandika nakyo bw'ati ng'azingulula. Njagala ndabe ng'awonyezebwa ng'era asumulula. Atukkirize wamu Katonda okukola ebyekisa. Hello. Munnange nindamu katono mbadde kyalina bimaliriza wano. Tulabe. Kale bw'agizingulula afuna ettaka lya mukoka. Aliteekemu. Yateeka mu mazzi. Ateekemu n'amazzi. Anaabe. Kuva ku mutwe. Aga buli ekindiko kigende nga mukono bwe yagenda gye sitamanyi.
asobole okuwonyezebwa. Tukkirize wamu Katonda akola ebyekisa. Akusumuleko byonna ne byakolebwa. Ojja kuba bulungi maama, teweeraliikirira. Sitaani tajja kutwala. Talina buyinza. Kati musoma tusabiddeko famire yonna. Tusabira wamu, katusabe. Kitange nnyimuse ennyumba eno mu maaso go, Ayi Katonda akola ebyekisa. Ogulumizibwe nti gwe Katonda asinga byonna. Ayi Katonda tuleka ekitiibwa wano n'amaanyi go. Abantu bano bafune eddembe. Ayi Katonda nsaba okkirize okuwonyako kubeerewo. Osigale ng'ogulumiziddwa mu ggulu, so nga n'omuddo wo aweereddwa ekitiibwa. Kale Mukama wange tujja kwebaza ng'obikoze olw'ekisa kye ekingi mwensabidde. Amiina. Bannange abatulaba buli kimu kirabye kibadde ku kamera era nga tusabe nti nno akatambi kano katuka ku bantu abakola ekintu ekyo mumanye nti ebintu byonna bye mukola ensi esobola obikola ki okubitegeera era mubanga mukyeyongera okukola ebirala mubikole naye nga mumanyi nti nno Katonda gy'ali n'abantu abamanyi oba Katonda gwebeewo amanyi gye bali. Sijja kwogera bingi nnyo ku pastor ono kubanga naffe bamutuwa buwi ne batugamba mukole eki mwogereko naye. Pastor ne musaana muga pastor tusobola okuteeka ebintu ebikolwa byonna bina mu kamera. Ne musooka nangamba nedda kubanga ze seeranga siri kweranga seetunda. Ne maana ne mugamba ensonga kubanga ye nga ye omukyala yakyagalanga ye nti nammwe mumanye kye mwakola kubanga basinga bagamba nti tetwanye tumanyi tewali kyakolebwa yeekoza comedy. Kale wabanga yeekoza nga comedy biri ebintu badde wali bitegeeza ki? Kale tugambe oyo n'akwata essoko n'agala lisimba n'akwata n'afuna obudde n'ateeka obuti bungi gy'omukakimu kagundi n'asanikira nnyo n'ateeka mu ttaka n'ateekayo biba bitegeeza ki? Teyeekoza ekituufu omukyala akola ki? Alumwa. Anti abasinga mugamba nti oyo comedy. Bajja muyita comedy nga tekituukangako wuwe. Era nsuubira naawe oba walinga ofolowinzeko ndowooza wali olowoozaako omuntu gw'olusabira comedy. Saa zino osobola okukwata omwami wo ne weekwata buli ne mujja mu kamera. Ogenda kufuna ssente mmeka? Mwasasudde oba ngenda basasula? Tuba tufa ki n'ensi? Tukwate ekitabo kya Katonda ekitukuvu tukireete wano eno mbw'ojagala likes 0Z. Likes nzifunira mu Katonda. So kati bye bigambo byange abakyagamba nti comedy buli kimu kitambulira mu comedy mwe mumanyi Mukama nammwe nsaba batuuseko ku mbeera efaanaganako bwe n'okusingawo mukakase nti abeera ki? Abeera comedy. Byebyo. Baana ba maama, baana ba taata, kambeeko kye mbagamba. Twata vidiyo y'omukyala ono wavaayamu waliwo omuntu yakuyako n'angamba Rosette, oyo comedy oba si comedy? Oyo osobola ogamba nti owaaye ye just abuuzizza. Mwana gye n'angamba Rosette nalabye comedy ku Nyondo Media. Nze sirina buzibu, sikirinako tabu yonna. Era nze ngamba ekintu kimu, Katonda ono ali waggulu. Bw'eba nga yabadde bambi comedy nga mukyala ono eno embeera si yeeriwo. Kaakati nsooka ne neebuuza ne ŋŋamba omukyala mumulabye, mukyala wa buvunaanyizibwa yali mukyala wa ofiisi, ebintu bikyuka. Omwami mumulabye ye mwami we nga bwe mumulaba omusajja wa buvunaanyizibwa nga bwe lwakula nti yambadde bwatyo nti embeera kitwala tugende musajja mu bbede kye nnyinza obbagamba. Kaakati ne mbagamba bannange abantu abo baba bafa ki n'ensi.
okujja okuyanika bwe bati omusajja nga bwemulabye kaleka ngabe bagambye nti tuba tukole comedy whatever ngenda kuwa oyo mwami sente mmeka ye ennyumba yaabwe ennyumba emu waliwo gye baatunda olw'ebizibu kati wano we basula kati njagala ombuulire Rosette mu ngeri gye tuzzeemu wano eno ne tujja lwakuba nti nno abalirwana abali kuno bayinza obutasobola kukola ki kubabuulira tutunuzayo kamera dia gyebaleko maama toli mu kamera era tunudde eno omukyalo ono mubadde mutera okumulaba nga mulwadde era oli mugenyi ati oli omukyala ye ali walira atunda edduuka dia kamera tekutunuddemu aga Katonda mu ggulu ono omukyala abadde ngawo omulwadde si bwe kiri batakwatira mukwatirire ero ade mulwadde kakati tetukyagenda kuyita muno mugundi mwonna munagenda kugamba omuntu omukuomu nti kakati mumanyi kakati kino kiri kitya mubateekemu kamera buli si bwe kiri si buli muntu nakola ki ntabera agala kamera mukyawe nabaddewo nga mulwadde era bakwatira mukwatire tasobola kutambula tasobola kuyimira neetengenayika amagulu gafeeno wansi gasanyalala kati nga wetwali eri kazi batwawe batya buloba gye twagenda tumusanga nze natya okusooka okujja eno gye tulisima eno batyawe batya buyikwe bukuye nolwaliro siriiwo bukuya kano batyawe bukuya tuyiseeyo gundi mitiyana tuyiseeyo mitiyana netweyongerayo wala nnyo nga bw'okiwulira jangu wabula mulengezi yagatagala kamera kati mulengezi kubanga nsoomooza byebyo webakwatira mu kamera yange nga bansomooza ne badduka ye mukyala oli okitegedde ebyembi bizogerwa kakati omukyala ono twamala okulaba gundi eyaggwa tujja bambi kino kambagambe ekintu kimu sala kusabira muntu bubi naye omuntu abalaatira mu mbeera y'omuntu omulala nawe osomanya biki twatugende bino twatugende wava ya Mungu subhanallah wa ta'ala Allah ahad Katonda ali mu ggulu gwe wenna ali mu kugamba mbuno whatever biki twatugende nsaba Katonda omulamu abeko n'ekyakola ki kyakutuusaako nawe abeera bajja okugamba nti olimba kubanga abatunga bo balabye famire yaabwe abaana baabwe maama mba mufaaki n'ensi pasita tuze naye pasita ono yasuse n'agaana kamera nga we nabagambye nemuga pasita jangu ate omukyala kenyini yayagadde nagamba nange webba nga otamuwemukira teweebikka nampa ebifaananyi by'abakyala abo abambadde bamutitatisa nga ebbanga lyo tubiteekeyo ku kamera ow'ekitiibwa pasita ewantu eno nga wala wali ozzeeyooko awantu eno situukangayo totuukangayo naye nga nalizizeeko mu kitundu ekyagala okwefaananyiriza naye nga wana wakasijjangawo era sigwe mundi gwange gusoose okulabawo kati pasita ng'ozze okusembaku mwene embeera tulina abantu bwe najja nesooka nemiitingi omukyala ono nagenda nenkola akatambyeko ke nakola abantu abamu ne bagamba bituufu omukazi yeekoza twala tugende naye omukyala oyo nga bw'omulaba n'omwami we nga wewabalabyeko mu butuufu basobola okuba nga bali mu bintu by'okwejalabya omukyala mulwadde byaddala era alumizibwa naye mu kulumizibwa kwe tukkiriza Katonda okukola ebyekisa asobola okuwonyezebwa era Katonda yalina amaanyi mu bisingiridde kati pasita abantu abasinga bagenda ne bagamba kati nga kangeze nga ggwe nti ogenda n'osigula ebintu ebyo wabeera babiteeka olina agamba nti akirabika wasose n'ogendayo bakiro baki n'oteekayo ebintu ebyo ekirungi kya byonna kiri nti mwabadde mumpita mwankubidde bukubizi ssimu ne munkima ne mumpiikinga ne mundeeta era mbadde nammwe byonna buli kimu mukirabye nga bwe kibadde kitambula era sigamba nti no oba birima enkiso wabula bya misana nga abantu bonna balaba ne nannyini waka ng'alaba so tekirimu mbuno oli yasole najja kubanga tomanyiiwo naffe tukola ki sirabanga nawe era sikyalanga oba kikoze otya okujja n'osooka n'otekayo ebintu byo n'okumandugaakujja obikolesha ojja obisime kankubire kino ky'olina okutegeera mu nsi mulimu amaanyi era byotalabangako gyebiri ne byotosuubira kulaba nabyo gyebiri Katonda alina amaanyi agasukkiridde mu kumanya ne mu kutegeera ate siinayo gwe nyiza gamba nti nakozesa amaanyi ga sitaani ono wa Katonda wabula gwe weeyawulirawo nti nfunyeemu onyezeddwa ekikulu kya byonna
Mponyezeddwa. Funye emirembe. Tunudde maanyi ki wamaanyi ki naye nze mponyezeddwa. Ebyo ne Yesu bamwogerako. Bamwogerako. Ne bagamba nti ye kabaka w'emizimu. Agoba emizimu kuba ye kabaka waajo. Kati ebyo byogerwa mu bantu naye ffe tetubitunuulira. Wabula kiri nti Katonda awonyezza abantu be. Kyekigendererwa kyokka. Ebisigadde byonna twagala. Kyemanyi n'owabeera musawo omuganda n'owabeera ki watali manyi ga Katonda. Ate n'omusawo omuganda nga n'omusawo omuganda Katonda nga yakuwadde omukka gwassa. Simwogerako bubi kubanga naye simanyi amaanyi yagajjawa. Kati Sitaani alina amaanyi ge yeekolera gage. Ate Katonda ye alina amaanyi ge yeekolera gage. Byonna bisigala bya Katonda kuba gwe tumanyi. Sinayo gye nvumirira mu nsi. Oli mutuufu. Era sina gwe mpakanya, sina gwe njogerako. Nze neekolera byange. Njala balambuza ku bintu mubiraba binene. Abaana olina baleka ne bakola ebyange. Bino ebintu byasimuddwa nga mubiraba bino. Sala nabikoonako nyola nti bintu byanjawulo nnyo. Wabula kiyinza okugamba oyo yenna yenna abikola oba yenna yenna yabikola mwena mwena babikola. Katonda yasinga okumanya oba mufunamu ki oba ki. Waliyo omukazi mumuleke muggyeko embeera. Kazi ategeere atambule abeere bulungi. Kazi bateyegombako tasaba ng'ogenda ku kamera. Mubuuza ne mugamba ddiya tobeera nkaawo n'ogamba biki bino ennyondo bye ndaba akola biki twatugenda. Zaagala kwera bisa. Nze naye emirimu ne bizaako ne nga kitya. Mpaka nga naye embeera gituuseemu. So osobola okubeerayo ng'oseka kiki ekyo yeekoza mukazi alimizibwa baganda bange naye Katonda ali mu ggulu. Lwaki mujuliza nnyo kuba nga yasinga okulaba ebyonna ebigenda mu maaso era yamanyi kubeerayo n'omukyala. Kati yamanyi munnange yazira bagamba kinange. Ekyo kiri kimwawone kitala kirala.
soka wetetekanye maawo. Amanya gange yenze Nyondo Rosette. Amanya ze Nyondo Whitney. Gankola ne Nyondo Glim. Tuli wano ku Nyondo Glim Beauty Sport. Nga twagala okubanjulira products zonna ze tuleese. Tulina ekizigo kyaffe kitandikira ddala ku mwana omuto okutuuka ku mukadde. Kizigo kirungi nnyo kya natural naye n'abaagala okolamu ka brightening tukikola. Tulina products ez'abakyala, ez'abaami, ewamu n'abaana. Products zonna ze mulaba wano eno za Nyondo Glim. Tulina ne bedroom products gamba nga tightener, pulling, eddagala infections, water, appetite, penis enlargement. Tulina manpower n'abakyala baagala okuba nga ate mukola ku hips, mwagala okuba nga mukendeeza embuto. Tulina beauty spots eza Nyondo Glim ez'enjawulo, Enyanama ne wano ekisozi. Mu UAE tusangibwa Dubai ne Sharjah nayo tulinayo branch. Mwana watu gwa batasobodde kujja kutusinkana we tubeera tuli tusobola okuba nga ate tukuweereza yonna gy'obeera oli.